Tujukire nti yadde nga ngenda kukozesa Luganda ndi musajja mugisu okuva mu nsozi za Mount Elgon era ng'Omuzungu tanaba kujja olusozi olwo bali baluyita Masaba Sauti. Era lwatuumibwa kuva ku jjajjaffe jjajjaffe muyita Masaba era yekka y'alina olusozi mu Uganda oba ne mu Afrika nti ye Masaba alina n'olusozi Masaba. Ndowooza mbabuuza ekira mu lukisu nga mutegedde muliye namabeene mwanyala kimirimu mwanyala kubonaabonera mu lockdown nga sunya kwakendako ni bulafu kwabona bashefe ta bantu bakufiireko bakali naye nga mbazi kunya kwakola taawe kulira buliri sunya kwetsa kwabasikako ta naye nga kusaba weere kuri akuyeete kubire mu mbeera eno kunyalise kubabona mulundi gundi. Bangambye njogere ku ngeri bakama baffe abakulembera eggwanga gye bakuttemu embeera ya coronavirus abangi gye bamanyi nga COVID-19. COVID-19 kigambo kifunzi kyafunzibwa nti nno obulwadde obwa virus obwa 2019. Nja kusooka breaking eko nti prior the lockdown the country had the following challenges. Nga tebanakulangirira bulwadde buno mu kibuga kya Wuhan e China, Uganda nga Uganda twalina challenges zitulina okukkiriza nti oboolyawo zatuleetedde ne problems mwetuli. Twalina challenge esingira ddala mu Uganda gye bayita massive unemployment, nga abannayuganda 70% tebalina mirimu n'abalina obulimu nga bwakwekwasa. Nti President Museveni yabayita nti hand to mouth abaganda ne bagamba nti mmere ya leero so nga ne beerabira yo akagambo kennyini akatuufu nti baali bakola mmere ya kati si ya leero n'abakola ey'olunaku nti olw'olunaku ndumazzi batono nnyo bakola ya kati omwana asooka n'akasuka omusenyu ku site n'aweereza mukyala we eka bagula ebijanjaalo so baakolanga mmere ya kati. Waliyo oluyimba abayimbi lwe batera okukozesa olwanyuma nga ennyo nali simanyi nti lujja kuntuukako nga sinafa nti zenkolawo ze ndya twadigidanga nga tuli ku luyimba olwo nali tumanyi nti it was a problem. So massive unemployment twali tugiina nga challenge enkulu mu Uganda. Twali tulina problem ya land grabbing eyali ekutta akati it was the order of the day. Abasajja abaalina emmundu abambadde yunifoomu n'emmundu za gavumenti nga be banyaga amaki amataka bakunyaza ettaka era oddukira gye bali gyogenda okuwaaba bwolina okuwaabira kone kabeera akatogo kennyini nti anyaze ate guwaabira omukazi yakaaba mu lulimi lwesinali sisuubira nali nkyagamba nti obenyitaka babanyaga lyabagisu omukazi n'afubutuka erusanja nti munyambe bajenzi munyambe bajenzi nengaba nti kumbe tekirina bwe kiritaliza. So challenge yo twagirina challenge namba 3 yali poverty obwavu obuyitiridde bagita hard biting poverty nga obwavu obutuukira ddala ne ku busomyo mugumba nga butwetoolodde obusimo nga tomanyi kyakkozesa bw'ogatagatta demands ne income nga tebimaakinga naye ng'oli olwa Katonda era eyo challenge twali tugirina nga corona tanabakola ki tanabakujja wakibaita taxation gino emisolo egiyitiridde nga nagenda okubalirira nti bw'oyingiza omutwalo mutuufu oyinza okuba ng'olinaku nusu lusanvu oba 15 ekisinga obunene nga ssente zonna ezisigadde ziyita buyisi mu nsawo kuddayo eri gye ziva. Nagamba omwami omulala yagaa gye tuva kukoonola ssente tebabadde mmeka ti 22 ne mugamba bw'oviridde entebe okutuuka e Kampala oba omaze okusasanya 18 sikezaawo 2 tisinga wasigadde mu takisi n'owubawuba b'oluusi wandifunye 7 nga giri ntakata. Challenge namba 5 ku lisiti yange waliwo kye bayita poor measures of tax collection nti engeri gye bakuŋŋaanyamu emisolo mu Uganda si ya buntu bulamu si ya kwagaliza munnayuganda tibamukuŋŋaanyamu emisolo nga 8 watudde ali mu kusasula watambulira ali mu kusasula wasula ali mu kusasula batuka n'okugamba nti ennyumba eyo bw'ogiteekaawo twagala property rates twagala ne revenue authority nesolozeemu tax gundi kampala sitekansi esolooza ne revenue nesolooza
Munyumba emu nogamba kakati yo si double taxation eyo method eyo si nungi patunulira wa wali akasente buli kasera buli kulichokwatako nga bakujjako tax indirectly noyesanga ngomuntu akasente kafunye tekakola ki tekamuyamba. Challenge endala, persistent increase in price in prices of goods and services. Buli kasera ebintu emiwendo gigenda gikyuka kyuka. Aguze sukari kumachanga aliku 13.6 ogenda kudya nti 5.2 netulwa minister wa trade akola ki mu collecting embera nga bweli nti twandibadde bwetu ti kiribwe kiti tukozewe ti kubanga tuteeka ba ministers abo okulabanga bebaregulating embera mwe tukola ki mwe tutambulira naye buli omwasulawo kyasuddewo olina akwata sukari ali ku market namutereke uwe nimubula sukari natandika okubalagirira wali nga yakoze ki yakoze emiwendo. Above all ngobulwadde bujja buzaalibwe China twaina kye bayita poor health system mu ggwanga okukakasa nti mu 2016 gundi mu kikesi makanizi ya gamba nti ya spending obuwumbi 455 kugenda okujjanjaba abakungu e India kiba kitegeeza wano treatment tebaddeewo kati obulwadde bw'amaanyi bukola ki buyingira. So nga babulangiridde governments zonna eza world over zaalina okulaba preventive and treatment measures naye bannaffe ba minister ba speaker bonna badde balinyenyonyi ne bagenda okufuna treatment kabadde kajanja oba awo ensija wennyini nga bwe nkugambye nti baakozesa obuwumbi 455 mwaka gutya gumu 2016 olwaleero okuvamu nga 18 ogwokusatu paka olwaleero tugenda kati mwezi gwa kusatu tewali yagenze omwangu enyagamba kati sente ezo ziziruddawa zezandibadde zikola ku biki ku bintu ebirala esente badde bazibizima mu mayumba nakugula zimawegu nakugulamu mamotoka namatrakta nosanga omuntu nti akolera akasaala katono nga bwe yatugamba muna akolera obukadde busatu naye nga buli wamu buli mu kibuga alinamu ki alinamu building. So baali bakozesa obukodyo obw'okulaga ensaasaanya naye nga mu reality siwe kiri kakati mbagambye nti gavumenti zetandika okunoonyinga gyesobola okwewalamu akawuka n'okajjanjaba kubanga we have to live with it. Kawuka kalina okujja era mbakakasa abayifomu sekita mwenna mu ggwanga nti akawuka kano aka coronavirus kajja kubeerawo tugenda kubeera nako kati nga gavumenti engezi zirina okuyiiya engeri gye tugenda okandolingamu tuteeketeeke amalwaliro mu bibuga ebyenjawulo okutandikira ddala Embale, Ejinja, Kampala, Mityana, Mbarara, Masaka babeere nga basobola okujjanjaba obulwadde buno ng'obulwadde zennyini ogamba tulina okutandika kye balina okukola nga bakaggalawo nga 18 kye ngamba maybe bali leeti tebalina kuggalawo obuggazi ne bagamba samu mali genda obeere ewaka balina okusooka batunuulire nti bwe tumala okubateeka ewaka tubajjeeyo mu muliro kati tugenda kubajjanjaba tutya nga tewali nteekateeka kubanga lockdown tekyali just kuggalira mbuzi kyali kyakuba kunyemerera emyokutambula ne masiki bagamba zifulumya nga waliseewo wiiki kati masiki zimaze wiiki tezifulumye kugamba tulinga abatamanyi nti kyali kyetaagisa masiki kubanga kati omukulu yagamba zigenda kufuluma after 2 weeks kakati sensi kyeri mu kintu ekyo nga ne masiki zennyini kati gw'oyogera amalwaliro bagazimbe bateketeke enteekateeka ennene gy'oyogerako nga ne masiki zennyini ate nga ne masiki ezo teziri permanent tezikozebwa enteekateeka ya masiki njagala mbategeeze abainfomu sekita nti kyali kyekwaso abaganda batuma byekwaso bakita byekwaso kubanga masiki sina wano ndaba ku meeza tezikoze ki weziri tosobola kugamba nti mbatadde naye mulinde masiki zengenda okukola ki zengenda okuleeta abo bato batadde yandibaddaga nti bannaye mbatadde naye afuluma alina okubanga akoze ki ng'alina masiki oyo atasobola kugyetuusaako alinde gye tukola ki gye tuleeta typical kati ffe twayiiza twagala abantu baffe bakozese masiki era zeziriwo era tulabye zezisingako ne mutindo guli gwe baayisa zino ate ziri abaavu so pulezidenti yandibadde agamba abeesobola kubanga
ebintu abadde abikolera mu mbateesobola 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 ate bino ebintu byagenda okuta mainly the biggest percentage besobola tesobola kugamba nti balinde ziri ate zabateesobola awo nga nvuddewo yagambye abantu bameka yagambye nti agenda kukolayo masiki miliyoni 11 n'ekitundu tuli bameka mu uganda mu uganda babanga bagamba nti bannayuganda balinga miliyoni 4 mu 3 kuliko ba foreigners so bwe nabadde nkuba kuba ekibalo tuli miliyoni nga 5 abava mu nyumba ogenda okukola balinga bameka abava muli muntu mu nyumba n'atalina mulimu bengambye abalina employed bonna bafuluma kugenda kukola ekibuzo kiri nti mukoze muti miliyoni 3 zo ziberenga zi vulnerable okukwatibwa akawuka okuba nti asobola kutumya 11 nsonyi okutataganya ne process yo zigaba bwe mmere muiwa kisooka emaze ekiseera ekyo lwakizo yagambye agenda zigabanga mosquito net kyembadde njagala okwogera ku masks ezo njazireetinga ne ba public administrators public administrators aba uganda bali miliyoni 2.1 gavumenti besasula baladiisi bapiso baani bapoliisi basomesa they are 2.1 kakati kitegeeza batagati nze bazifune baddeyo muki kubanga yayagala kulabanga emisigo emisolo gye gikolaki agifuna ku lwobulamu munnayuganda wonna woolisala amagezi agafuna masiki ogyambale wonna woolifuna masiki ogyambale ebintu bya gavumenti tobirinda tutaasa obulamu tusobole okugenda maaso n'obulamu sebo nga sinawo kumaliriza oli ajja kugamba nti mumucriticizinga singa mwe mwabaddewo mwandikoze mutya tugamba nti president Museveni yandibadde nga aleeta lockdown eno nga 18 ogwokusatu yandibadde atunuulira bino wammanga sokera ddala yandibadde yeebuuza nti abantu bengenda okuggalira bagenda kulya batya feeding yabwe egenda kukolebwako etya kino tekiriiko nti gundi yeesobola oba teyeesobola kubanga kasita ontwala eruzira ne banga mbadde biloniya nfuuka ateesobola kubanga oba onzigyeko obusobozi obw'okukola onzigyeko obusobozi bw'okuyingiza n'obusobozi bw'okusipendinga bwennyini kubanga ŋŋenda kubijjawa bye njagala kitegeezo olina obituusa kuwa woba onsibidde ekkomera lyoba ontaddemu ekigambo namba 2 kyendibadde atunuulira nti bano abantu bengenda okuggalira obujjanja bagenda bufuna batya kubanga si coronavirus yekaaliwo wabaddewo endwadde zitubadde nazo nga tb tulina abaganda babadde kuddagala lya aids tulina abasiko cells tulina abakansa tulina endwadde mu uganda tobala endwadde wezilisitinga mu uganda ziyinza okuba zituuka mu 5 naye tumanyiko 2-3 so yanditulinde nti bemala okubaggalira bagenda funa batya obujjanjabi balyoke bakole ki balyoke bawone point number 3 nti gundi renti zabagenda zikola batya nti babadde bapangisa abalala bapangisa gye basula ne gye bakolera bwe ne babasiba okumala ebbanga egere bwe liti bagenda kuba basiba babajjawa ssente z'okusasula yandibadde akitunuulira nnyo ekyokulala nti waliwo bannayuganda abali ewaayo okukola nga bagenda ne mu banks ne bafuna zilooni yandibadde yeebuuza nebakakensa task force kuva ku national paka ku local level nti bagenda kusavisinga batya dates zaabwe amabanja gaabwe bagenda kugasavisinga batya n'ekirala nti tugenda basibira awaka naye bwe banga tubagulira bagenda kutandika batya okukola emirimu gyabwe gigenda kubeera secured you in talks with the employers bo nandiyogedde ekigambo ekikyamu tebakoze ate bo bapulaninga kufuna ngaegyebyegoba ku bantu ngaaba bodaboda n'abataxi baagala kuyisawo amateeka mu kiseera kino babagobe balimu kuyingira mu kibuga ekizibu ekyo kivuddewo ekintu kyetwalabye nti ate sikyaki sikyamu kakati kino kiringa kibuuzo mwami chairman yanzi kiritigundi leader wa informal sector kyali kitusalako ki mu gavumenti yaffe okugamba nti abannayuganda boosibidde awaka babeere nga baakisesinga amazzi ku bwereere getusene wano ku Lake Victoria n'amasanyalaze n'ogamba nti amasanyalaze abantu bagotere bwereere bafune information obakubirize nga radio zaabwe kweziri zikola kubanga basinga mu kibuga tebakozesa manda ne tv zaabwe babenga ojja ku tv bakulabe ng'amasanyalaze abantu mpita mpulira nkubira omuntu nti president ogenda mulaba nti waayo amasanyalaze nze siina gaggwako ate mufo kyokugula unit y'amasanyalaze wakiri kangule ki kangule kasukaali nywe ekyayi so ebintu ebirala badde abyogera naye ngaabantu tebakola ki tebawulira kyokola nti kimufoosize n'okujja nti ajja kuclarifyinga kumbe tebakoze ki
Tiba kubango bango zino yogira mu ruzungu. Ati nchane yogira mawe yono yogira mu ruzungu. Watu inachoze kula chi? Kutereza kwa. Wabela communication itabade chi? Itabade ntufu. Echilala. Nti. Ngomaliriza sente. Tuandikami nti batu sanga tetulina sente. Na hiva kama wafe, World Health Organization, bwebala angine chilwade chino. Wali wensi ezili international. Nga China, ngeita mungundi ya jibaita Jagba. Ya wapi ya tuwa sente. Wazi baita Gavi Funds, zaja. World Health Organization ni netuwa. Aba na Uganda, benyini, ne mikono jaba na Uganda, aba asangi wa mu Uganda, they have contributed heavily. Elite National Task Force. Chitekeza, sente zino, zandi badezi tupushinga, ne miezi kumina munana, okuva ku 18th of March. Tetumanya accountability yazo, tetumanya zirudawa, tetumanya zikoze mulimu chini. Kakati mkuru informal sector leader, omuntu osolo muwa kilo mukage za kawunga, ne kilo satu ezebi janjaro, amareke miezi munana. Oba komba kwa bukombi, nga wuno komba kamula rinti ya. Oba unya kuka unye. Ya leta minzani kwa kilo. Ya leta minzani na pima muna. Na gamba. Omanyi omwami oyo ali. Ya yao kana naba. Kati gapo ilu wakatiwe naba. Nene nyo. Kati ya vipo ima fumitiza kufumitize. Yumba musomera mbosomezi. Kwa gamba. Chiringa ngo mtu wanavera mnyumba. Okubele umulamu. Ngalinga liku drip. Kivamu waka unga. Mwekati. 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 Kakati kunsonge yo, nzate kansanga bubi nyo. Weyajira alete mizani. Alete kilo yaka munga bagende bajigoye, bajikumi wani, bachisale sale nge migati. Eja mauleti. Kakamu nalina kamara wani. Bebyangu. Wewa lenyo, wewa lenyo. Dala, omkuru mkubi yoko munga yo. Sebo wewa lenyo, evigame yo. Uwita genda wala nyo, kampita kumuchala. Asuka atitabe nyamu. Emilimu. Jebakola, echo kubiri. Amanya noga demu ba wude biga muntu ba tule biga. Anza yogena na mu amanya birungi Jacqueline. Namba mu covid die hard. Original. Kakati ensonga jemba demba wanti abavubuka. Kati nganze ndi mama. Amana mafete bacha ina milimu. Lwachi bacha ina milimu. Buli chimu cha kugalwawo. Nenga mu kugalwawo, kibamaze kulowoza kube bagenda kola chi. Kugalirayo. Kati ze nina abana ba boda, nina abana nga basatu. Bavuga boda. Abamu omu yava Masaka. Omulala yava Busoga. Chegera kengeri jendi mama, bana bange. Na ye omu ya umula, wabatekela lockdown yo kusoke na dalwa soka. Ya ine mituwa loje musambu, nga savingiwe. Chitegeza ante sawe na tata ya adechi. Wadoro atani. Aliza akaunga ka government kakozechi. Kaganye wajja wangamba imama mwa people power ku government washe mujigamba kone ekola chi ne tuji nemba gamba banange nafe twaino okubawa kubafe tusobola okwesonda mwe bibili ebisatu ne tulabirira abantu baffe abawansi ne government ya gamba ntokoziza gwachi wanagomola nemaka katukole tutya ngechokola techikola chi tewali nenzira yo kuba mama na mama makera kumacha tata alimbulili yebasi tewali sabuni Amanda tewali, emele tekola chi, tewali. Nenga woku mijena tewakola chi, tewali. Chitege, katiembena neetabuka, mama tata uliziganya na tata. Tata na yaga ati mungu chile kumkazi na wasa mungu. Chitege, wako nchari ya umana na janti, nze mame chokulia sikola chi, sirina. President wajanga kugamba, ntie nchia mulinde ya kumbala kubale tela maski, mulioke mugende mkole chi. Mukole, kati nze mchibuza ete nabuza, maski yetu le mesezo kora. Kumango rete maski wezidi mchi, mubantu. Chitegeza nze ngamati funa maksi yo gendo kore chi. Ugendo kore, nze ngene mfumba katoko kani. Owe ngiliza agenda kore chi. Maski weba yetu sige. Weba yetu sige. Tatoe funile maski, tugende kukole. Tugende, kati nze wana meni nabo bemba gambi, badu wakabatu.
nange yaina wakaunga nange kaakola no waboda boda agamba wemani na masiki ne customer nga ina masiki nzikirizi kokola government yakugantirinda tumalokola chi okuleta masiki okuleta masiki ustegeera akati obuzi wetu tuli mwavu mutego gwe mwavu kati obuzi wetu funya kuwanga buno nti mama yali atunda ebuka kukuo yaina mitwalo je 10 nga yakola chi yakozesa yali yakola chi ya gwao na kubira ko mukuru kya mali nyanze ndi mubi munanga tabana tabaina che bali ne mukuru kya mali namweleze mitwale meka na jone jikola chi ne jigwao kakati obuzikwa tugenda okufuna bubulu ba mama baddayo ku ngudo addayo na chi kuba munana gwe yali akosa yakola chi yagulia ate single mother ochegeye ali munyumba ina bana be basatu ye mama ye chi ye tata omunana gwe yali akozesa kumanga wane Uganda tukola mmere tukola ngo mwami avute kazindalo bwa gambe tukola ya buli usawe mama akera kumacha na gamba bana bekangene ntunde buga eyakati kangene ntunde buga mujja kuno na kaunga abava kusomera kusawa masavu munona muitire wano mtware chi akaunge waka embere yo jirako kati ali mu nyumba taliko tata akaziko kabanja kasabuni tekakola chi na kaunga akawebwa aka government nako tekakola chi tekalabika kati embere dakawe genda kubereta na dala kufe mama embere inzo kuyokoyo anako mu mbera yonna kati chidako okukiriza ne tufira mayumba nokufo bwabo chidako chigenda kuba chitya nze chensingo okutunulira nye sawe no mukama badda atuyambe nche tunafirwa mirambo minji mu mbere no jetubadde ne yate wetujja wewagendo singo kuba wachi awazibu olensanga nti mama ona badda alabirira abaana be omunana gwe yakola chi yagulia ustegera kati yaina kativyo bakalendiyo nakaka sinze wajambisimba wakati yao katono ensonga yo kugamba tunafira bantu bangi tojisimba konyo manyo nakafira bantu bameka bana mu lockdown yeno nejjaja wange yenyine eyali mukaka bakaba bagisu yafude mu lockdown yeno so abantu bafude naye ntino tetukola chi tetumanyi wewa omunanga tugambye abantu bafude nyonyo kati tugenda kubana abalenzi ngufunza funza abana bafa abalenzi abasinga eri emabega zitufudde ekyamazimera babadde tebayina mirimu ngakera ku betting nagamba munne mukuru tegusuuba mpaye kubipi ze bamuwadde ezekikomando nagamba kangende nzozeemu kyebayita gamboli nakomaawo agenda otuukayo nga emipiira yasibye mukaaga etaano giridde ogumu kukozeeki ebiri zikozeeki zigenze kakati oyo ye muntu agenda okukomawo mu bulamu nga covid yakozeeki tugenda bahandolinga tutya kyekiri omwami oli kyagambye nti gavumenti yansose nerowooza ku bantu fabeeni abawa abawansi ne pulani nga naye sinnalaba pulani yonna kubanga nakawunga obunga nako kakola ki kabula tewape nansa nakukalinze banekajja tukawuliddeke nabwenu nabe nabwebwokum nansa nerimuwakiso erimuwakisobwebanga erimuwakiso kitegeeza kyekifo district za kampala za Uganda ebiri Kampala ne Wakiso bagamba bwe baali boogera mu kugaba emmere mu Wakiso Kampala bagamba Nansana kyekifo ekisooka okufuna emmere kasokusubiddako naye Nansana we are complaining ke mmere nabatuuka kwanza embeera ganda n'abasajja babakadde bakolanga batyewandiika waddaayo obeera wadde akola ki naye ng'abaana abasingayo bambi bonna bavuga booda abaana abasingayo basala nviiri abaana abasingayo basiika capati abaana abasinga abakyala nganze tusiika kukikusi kuki kukubo ababoda babakanze baagala bbago kugamba omuntu okubanga ofiiriddwa toyina sente njala ekuluma n'essuubi ne balitta kaakati mba bakulunga ngamba bwe nti gavumenti etulowoozeko abantu ba wansi gavumenti erowooze ku bakyala mwana ddala ffe abakyala kuba ffe tuli bannafu nnyo wiya very weak buli omu ekyakimanyi lwaki ffe abakyala omuntu akozesa ensobi yonna lwanusu mutwalo gutya gumu naye bw'osobola okutakikola ng'olinamu etaano zo naye kati saasira nga n'ekikumi tebakyakola ki tebakyakiina ki ekigenda okuddako nyabo ng'omaliriza mukwano nga mmaliriza nsaba gavumenti esooka etunule mu mbeera y'omuntu wa wansi nga tonnago babafawaki batuta abantu bawansi omuntu wa bulijjo twakikkiriza nti tuli wawansi bo bawafu kubanga bavuga ziri ennene ekitegeera negye bagula si gye tukola ki si gye tugula naye batutwale naffe ngaabannayuganda
Utegele. Wakati bagenda ne bagamba taxi tezigenda koma ho oba taxi male kolaboti. Na yo mwala atambuze mmere mu wino. Teri amulowozeza ko. Utegele. Umwana atambuze mmere mu wino teri yakoze ki? Yamulowozeza ko. Na wende president ngagamba taxi bwezi koma ho bana bayita Kampala kasubi nje tugende abutakola ki? Tabetaga. Bagenda kuli yao. Kumanga bobola bakera kumacha na apayo na akasambu mchiko. Segera, obo mutuwaro. Nasa suli la abantu we, nebafu na chivakola chichibari. Kati president omugobi yebugobi, neenga tomu wate pulani yona, chigenda kudako. Agenda kola atia, chuchechibuzo chani. Mba wakurunga ngamba. Bamama, mufe kubana, bafe. Embeda tetuli muyo minyo, yesi tufena tukira beda tujimanyi, ne tufe kuchi, kubana, bafe. Echi soka. Tuso wano kumango msobozi tetuina. Netu vele mikwano jamana wafu. Wano wano mwana wamu lenzi nomu kumakuma. Ate chimuyambako. Utege ile. Wabuta koransobi. Wakati ya wana wafu seba nyugunya. Miaka mkumi na mkaga. Miaka munana. Utege ile. Bali kungudu. Wambele no jetukolachi. Jetulimu. Mbeba zanyo mwena watu laba. Uwebali nyonyabo. Uwebali edela mchala virunji. Mchala mkubi ya kumu ngalo. Tujia, next time tujia kuwa na bachala nga basinga kwa vunji mutimo ino. Wanga tuita aga bachala. Akati wakaima nete gusura. Mkima nyurunji nyosu tuliba avu. Emitoji ya kwenye miki. Si wansi na ina bakulembeze planning ya fenfu nyo. Noreche tuita agen chuka chuka. Banyamu neba sebo abatulaba. Mwebali nyo okubira kumukutu. Mwebali gula data no kuangalirako. Mkutu tegusura ya agendo chigala. Esawa wenu ngena kuwa omuvuka emula kalivu mukulu waka imaddeko mukulu tegusula kigale then tulabe ate kiddako nenge nakwo dakika 5 kubanga mwanze babiri ate ladies first mwadde akadda kamala dakika 5 zokka neyanza mukama wange atwala mu informal sector amanya agange tamale ibra ngamba kapeka nakaseka kapeka jezato kotera we chiri muwanga Ula katale kamese. Katale kamese. Uchidi mukama wa. Ngenda soka abantu banyi nyuba bebuza informal sector chechi. Tebamanyi informal sector chitegeza. Informal sector beba nekolera jange. Omuntu yenango okolo omulimu nga sigo wasomerera. Manya nti olimu informal sector. Formal sector beba liba naffe abasoma emirimu jabo. Bone bafuna omukisa ne bakolaki. Naye ate naffe abamu okubeera mu informo tetwakyagala. Twasoma n'ogenda otuuka gye bagisabira nga bagamba ddayo tujja kukubira akati. Akasimu. Nze nasabako mu CAA omulimu Civil Aviation Authority nakola byamasannyalaze. Nasoma mu New Vision nga balanga electrician. Olunaku olwasookera danga byakafuluma n'enziruka entebe. Neri papula byange nga nimusanyufu nze omu kubasoose. Mba nfuluma ku kizimbe ky'ekipya. Nga sikali musajja mukulu nga mpita ngamba oli muvubuka muto. Tomalanga nnyo budde bo na sente za ntambula. Emirimu gino baba bagitutte dda. Mukitegeera bantu bange. Emyaka egyo gyonna nazuukuka kubanga natambula. Ne mbeerako kamyufu, emiggo ne givuga, ne ngamba banangu tebanzite busi. Kambivemu kandika kukula jalejja. Nemba nga nasoma na henga bazadde bange tebafuna kusanyu ya fize. Uganda wetuli. Chinana mukaga percent. Tuli under informal. Bali nga kukumi na babi. Abali kumilimu jawe. Jebaso merida. Eranze wale olusi wenne unyanga osanga omuntu kale NSSF tewa bantu sente zaabwe notunulira musajja watu atunda manda kati mu NSSF yagala yoti teri iyo kicho wabula olina kulwana ofune kicho olina okulwana nawe omwana ogogenda owerera afuna omulimu ogogo yasomerera ate njagala kuteka wakati awo niwe banakola batya banna Uganda nti baagala sente za NSSF tebajja zifuna olw'ensonga nti NSSF kye kitavu kye kitaasa president wa sena sente okole fujjo lyonna lyakola ki lyakolaekiwunyisa wano juzi mwabuli yasimanyi police fiscal police fiscal police abasajja bano abasomi be bayonoonya ensi yaffe bebagitaagudde taagudde
naye nga nono atufuga we yali ajja entayi naje yazireka yali tali ku mulimu gwe yasomerera nze mu 92 nasasula 93 nasasula omutwalo gumu kasamu mwevyo P7 yange esawa zino muwala wange ali mu nasale musasuli emitwalo 42 ekiseera kiri mu 93 omusajja ono yajja nga mutuufu tumwenyumirizaamu naye omulugube ogwa banne bano abagamba simanyi nze eriiso lyange nalirekawa gyoli nti namuyita jajja wange oba ye yamuyita ne bamutandika tuvuddewo tutya wano tuvuddewo tutya wano tuyimiridde kuki nti aa amafuta gano nteraako nze 10 ne munno omulala ono atuguze ekapeeka namugana naye ku mafuta ntiraako 10 omusolo guzze gulinnya ku bintu ebyenjawulo lw'abantu bano tuulanze kuliyite nafuma nyinako olw'ataano ow'ekibiriti naye naavaayo nti nze buli ekibiriti ekifuluma nyinako olwago olwabiri kati gwe owanfamo ebyo byonna tebinyigawo ne yasoma kuba ne yasoma amafuta bagamuwa essaawa zino tuli mu lockdown omusaala gwe gwo gukyagenda ku akawunti naye gwe omuvuzi wa taxi ng'ate enkyawe banaatuta paaka yammwe baagitunda dda bantu babale abaagigula tolina woogenda tandikira kuba ne bubaasi bujja muntegeera bulungi ekitegeeza nti buli kimu ekiriwo kinyigiriza gwe kati gwe wootaasitukiremu gwe ng'omanyi nti omulimu gw'okola si gwe gugwo nze nkusekeredde naye kinnuma nze yasasulanga ogumu akasanga ebitaano mu P7 yange essaawa zino ng'omwana wange owa nasale musasulira 42 mpulira amaziga amayitirivu ku mutima neyanzege n'ekirala kyeya abantu b'ekapeeka baabatumidde bakutumidde ne pulezidenti waffe naye baagala masiki era baŋŋambye tovaayo nga totuleetedde masiki ffe twagala tutambuza njiri yaffe tukooye bino ebyetuwanga bu t-shirt oba yero olw'okuba balutuwadde bwabwere bwe tusabiramu bwe tukyaliramu kati kuyidde abamu bo baselebureetinde muwo obuntu naye woomugamba nti no akakoko kasomyewo nti nze fumiro terinanyooka mbagala nnyo aba high council namwe mbagala nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala sebo mwebale nnyo mwebalire ddala people power our power mukumi mukubire mu ngalo akoze analysis nnyo bannayina obudde bugenze mukulu wa Kayima Sekula mangu mangu tulabe nga abantu tusavinga data waabwe embeera sebo chairman atera moderator wa meeting eno njagala okusooka byonna nkwebaze ne sekwebaza nebaza n'aba people power bonna abawadde ebirowoozo byabwe okusinziira ku ggwanga nga bwe liri ekituufu kiri nti nze naweereddwa ekibuuzo ekya informal sector esobola okutuyamba mu kulaba nga tukyusa eggwanga buli omu agenza akubaakubako naye ekyo kijja kunnyamba okugatta ekisooka informal sector be bantu abasinga obungi era bakutegeezeza nti ebitundu 75 be bantu abo bannekolera gyange nze ŋŋenda n'ennima nze ntunda capati nze nvuga boda boda be bamusamba nnanda abo bonna be bali mu ggwanga lyaki lya Uganda naye kiki ekigaana abo okugenda mu maaso aba informal sector okugenda ki mu maaso ekibagaana butamanya ate nga bakyeteekamu bweteeso obutamanya nti mulina okubanga mumanyi obuvunaanyizibwa bwammwe mumanyi rights zammwe mumanyi bimwetaaga eggwanga ogera mu ki mu maaso okugeza okimanyi nti Uganda wakati we 2014 ne 2017 Uganda yonna baagiwa trillions 8 n'ekitundu okola enguudo naye trillions 5 n'ekitundu zokka zaagenda mu west trillion emu n'ekitundu nejja mu central endala ne zigenda mu gundi ekyo kyekyetaaga informal sector okwadressinga ebizibu ebyeggwanga ebisinga obukulu kubanga mwe musinga nti Uganda owasinga omukulembeze aba mulungi n'afa ku informal sector ebintu bigenda kutambula bulungi era eggwanga ligenda kulaakulana ku sikeero eya waggulu omusolo gusinga kunyigiriza ba informal sector informal sector singa omusolo guba gujijigiriza eggwanga lyonna liba likoze eki lifunye obuki obuzibu naye mwe mwenyini musobola okwerwanako tulina ebyokulabirako bingi nnyo nga mu kenya
South Africa. Batu kechisele nebagama na ye, abantu wa informal sector, tubakolelechi. Era, South Africa yone gamba, egenda kutekao youth national services. Ngaba youth wana wakola banekola jange, wakole chivina. Era ne Kenya ne chikopa, ne wakole chivina, chirunje nye. Nti informal sector, mulimu aba sawo. Abata sobote kufuna michi, mirimu. Mulimu awa somesa, abata sobote kufuna mirimu. Mulimu, buli gundi yonaje wandi agade, eto sobote kufuna mirimu. Ngabu watu, kabatu ukechera, nti aba somesa beka la kasi za, supposing tulikati mu Kenya. Ngabu aba somesa, aba informal sector, aba ibaita, okuyamba kuchi, ku government. Government ya Uganda, chikola, echo guwa informal sector, ilo chimanya. Bwewa aba sawo beka la kasi za, baita aba informal sector, aba sawo, abata ina mirimu. Nibaba vangula mkatono, nibada ukulaba ngekwanga, lili ku right track. Echo Uganda techikola. Informal sector, Kenya, baba teka musente, okulaba nga aba vubuka, baiga art and crafts, emirimu eja bulijjo okugeza okwocha welding biki ebiwe bitu government ya Uganda ebikola mu politics obutamanya bwe butuletedde emichi emitawana nga inform so twandibadde tufenga informal sector tubeera timu emu ne tumanya tufe tukyuse eggwanga obodde twala maaso obodde zemabega singira tetubeera vigilant ngaba informal sector mbategeeza basebo ne banyabo abaana baffe betuzadde bajja kudda ku malalo gaffe bagakuba emboko Baba gani na iba tata wankula bubi. Kubanga walino wabudu wabusoro tulu wani ya tuwatulu wani ya. Eruma omutesa avude wakula yogede bulungi. Ntiche unyisa. Nti abana bana abazi wana kwa baba gama. Nti amafuta tuinako 5%. Amazi tuinako 5%. Oba weka peka ya vamo eriso ya kolache ya kuguru. Bweba tubakola. Ekitegeeza nti abaana abazzukulu baffe aba informal sector era be bajja okubeera mu informal sector. Ya baffe tulisasula eriiso tuliko mawaa. Nga tusasudde eriiso omusajja najja nayeekangabiriza takyasobola kuddukira mu kayukiyuki yadduka avumira muyo. Omusajja yagongo baleddu yabeerakangakanga abantu. Tulisasulira eriiso tozakyamana yogede bulu tulituukawa. Ekitegeeza nti abaana baffe bajja kulimira sisi. Tulisasulira eriiso lya tumwine tulituukawa. Eriso liyafuke, cheriso liyafuke, eriso. So, chibaita informal sector. Informal sector, mwe mulino kuwama uli agaga tegeze guanga, nte guanga lili katiku kuzimu. Netulia wikanga tugenda mchi, umazo. Nesi ngebio temubi kola zemba uli da, mchi tucha abona, nabana mafibajia kubona abona, bebajia ukulima majani gasi sali musali, bebajia ukulima mumiri, bebajia ukulundente, masamba gebi kajyo. Ngovote kwebio, nebagendo kubira nga balongo sa mubayini, nebagendo kole mirimujo wakadama, nebagendo kubenda babenga balongo sa toy noku nazembwa. Very good. So, informal sector, elino kubira u. Informal sector ye Egypt, yategera nti enseri no kuchuka. Informal sector ya Tunisia yategera nti enseri no kukola ki okutuuka era president wa Tunisia yaludeke banga dene nyonyo ngira afuse natagenda ne bagamba ekiba kibe ngira bwana wetulabye revolution yene kimala ne bajjawo ne bajja ne bakola embeera ne batekawo embeera ere gwanga lyachuuka Ekwanga lizeri chuka ndoza wabude chiba de Burundi, intro yaba de nungi nyo. Basewo nebanyabo, informal sector esitukiremu. Buba nekole la jange, bamusamba nanda, batunda nyanya, bamutonya ntuyo, balino kusitukiremu mwangu. Exacto. Abantu nabo, beba singo koze sebo ambiyo bufuzi. Beba singo kusasulo musolo, beba singo kubamu musolo mungi. Kwanga, last user ya singo kusasulo, ya sasulo musolo. Banji nyo, beba vamu musolo kuhuwa nilidegu. Beba singo kuzisiba mubi obufu.